kishibuzibu ki Harriet Kisaakye yafaaki? Kisaakye oyo kagamba enfaaye. Buli muntu aba n'endowooza ye ate buli muntu aba n'ekyategeera kati fenna. Buli muntu yaleeta kyalowooza naye nange sisobola kulimba nti kino. Eddogo tusobola ddyekwasa oluusi nga bwali bulwadde bwakigwirawo waliwo tetuyita kibwatukira kati tosobola kwogera kitufu kyekiriwa. Yalwalira obudde butono? Obudde bwali butono nnyo. Bwamala okufa tumezika bunnamwaya wali ku kigo ne nzikiriza ne mmanya nti kati ennaku enzizeemu ŋŋenda kutomera ani. Juniyako ono amaama we yamufaako ng'alina emyaka esatu n'ate ekyewuunyisa teyalaba ku maama we. Waliwo maama okufa ng'olina emyaka esatu naye ng'afuddewo olinga olina maama naye ono ye maama yafa maama olwamala omuzaala n'amuteekebwa neighbor ku muliraano maama ne yeeyongerayo. Nga bwe nkugambye nali musajja omupambanyi. Nze natobanga ne mbeera ku street okwo ne nkola buli mulimo gwonna nze nali sinyooma mulimo era kye kimbeezezza okubeera bino kati bye ntandise okubeera. Nali musajja yeekkiririzaamu. Nakolanga emirimu egy'enjawulo ne nkuŋŋaanya akasente naye ng'ekirooto ŋŋamba nina okulumba e Kampala. Tugwa good talent kwe tusinziira okubeera nga tubawa emboozi tubawa exclusive stories tuleeta emboozi zitali za bulijjo ez'enjawulo tuyitako mawulire tubawa updates ez'enjawulo charity nayo tugezaako kulaba nga tuyitayooko wannawali wannawali erinnya lyange nze Ssonko Muhammad nate tukomye n'ekitundu ekyokubiri tulina Junior K. Junior K ono amaama we yamufaako ng'alina emyaka esatu n'ate ekyewuunyisa teyalaba ku maama we. Waliwo maama okufa ng'olina emyaka esatu naye ng'afuddewo olinga olina maama naye ono ye maama yafa maama olwamala omuzaala n'amuteekebwa neighbor ku muliraano maama ne yeeyongerayo n'agenda n'ayingira obusirikale mu myaka ndowooza ng'egya nsanvu eyo emabega. So maama embeera n'egenda ng'emuyiribya maama n'abeera nga yafa ng'ono alina emyaka esatu. Emboozi banyumiza nannyumize n'alaba ennaku eri gye bagambye ddala nti ennaku eyoza lumonde yonoono yagiraba. So emboozi ezimu tuzikola nga mba mulimu ekyokuyiga. Ezimu tuzikola ne zibaako obulamu bw'abantu abalala bubukyusa endala tuzikola ogumya emitima gy'abantu abamu nti gwe ky'oyitamu si gwakirimu. Ekirala Katonda yalina pulaani yo nga bw'eri toggwamu maanyi olowooze nti oli wekka toggwamu maanyi kulowooza nti eyo enkomerero y'ensi beera n'essuubi. Nze Ssonko Muhammad Junior K nkwaniriza akaato omulundi omulala nange esanyusa okubasinkana omulundi guno tandika nga tunyumya ku mboozi eyo we twakoma ku luli abantu baasigala beebuuza byaggwerawa so bwe nayingira ekibuga ng'era bwe twatandika omulamwa guli ne we nnakoma nga nkakasa abantu abo obudde ne butasobola tumala ng'era we tukomyewe nayingira Kampala natandika okwasolinga nga bw'omanyi hasola so twakoma luli ng'otunyumiza embeera nga muwayita then n'ogamba nti kati ate kobere ng'ova mu kyalo saidi zaawa nali mbeera gindi Masaka saidi ze Masaka Raka Irumbugu tauni bena sala one ngamba kati nkuze natandika ntobe ntandika okweyiya by the way mabega eri okuddako ekatonde mabega olumaze okuzuula bazadde bange ekimu kiwedde kitange mmaze omuzuula ne maama ye wazuula malaalo nazuula malaalo maama ye yali yafadda nazuula baganda be bwe batafamire nesobola okuntuusa ku kitange bwe nali simanyi mu kaseera ako kale nagenda okulaba nga sola kufitinga mu mbeera gye nalimu nga sola kufitinga awo nowapiikinga eddoboozi John nagenda okulaba nga sola kufitinga naye okusinziira nti nali sikuze naye embeera zange endala naye zaali ndala ne famire yange baganda be bandaze nga bye balowooza birala nange bye nnina birala neŋŋamba nina okutobanga omusajja mbeere ekibyange so nalina talenti nakulanze gw'olaba neegomba okuyimba muganda wange. So walina talenti yokolobya yokuyimba naye ng'ebirooto byange ebyo ndowoozaamu be ŋŋenda obiraga nga tebasobola kumpuliriza. Talenti eno ogyezuulamu otya gwe atagenda kusomera okusoma atakola natunulanga nnyo neegombanga nnyo abayimbi nze mu myaka gye nnina nayagala nnyo omusajja gwe bayita Basudde ne Kafeero naye ng'ataakaseera we nabalabira kaseera kaali katono nnyo kuba saafunanga mukisa kugenda mbivu bajjanga mbyale eyo ya nze nali omu ku bannamba emu abasinga okuyuza ebiveera kuba abasajja bwebasibanga ekideeyamu abakubanga tuli mbideeyamu nze musajja asinga otegeera nti wano tewanywedde we nina okuyita ntuuke munda neetegereza abasajja abo kale bwe natuuka e Kampala wano natuukira awo Namasuba ku siteegi ne nsooka ne ntoba okumala ennaku zaali kati e Kampala eno ovaayo ojja otya
Waluo transporti kwa wafune ya kuleta la ikojia tuwa kuingira mchibuga Kampala. Ngapa nkugani nalimu sajo mpambanyi. Mm. Zinatoba anga nembeda kusipitu uko nengkola bulimulimo gona. Zinalisi nyoma mulimo. Ila chechimbeze zo kubeda vino kativye ntandiso kubeda. Mm. Nalimu sajo ikirizamu. Mm. Nakola nge mlima ejenja ulo nengkunganya akasente nenge chiloto ngamba nino kulumbe Kampala. So wasonda akasente mpola Kampala. Ngoro ebisele bi ngokola anga milimuchi. Ebisele bi navuga anga boda. Eh, hey, wavuga nga boda boda. Atenga boda jemvuga si yange. Mm, wavugira mugagga. Eh. Hey. Tunakuwa muna gagendo byanzemu, kamugezo leteyo bwezi chinawe weyiye. Mm. Ningamba nino kutukiriza cheni nokola. Kufuna. Yeah. Nafuna sente ze ninganze Kampala olumuzeyi mazo mwe yaulako. Ntegedde wabera boyogerere bichi ninga nzisola kufiti. Muzeyi utatawa kuzalira ddala. Yes. So kitegeza ya ino mchala eri mchalo neno. Owenja ulo. Mm. Atali mama. Mm, mm. Mama angolo yeye yali yafadda kubanze na muzuli na musanga ino mchala atenga ina nabana abato kunze. Mm. Ne baganda banga balala benja ulira abakulu kwani. Tatawo. Yeah. Mm. Ngamba kati nakutoba byange kasita mfunye family ne wemba mfunye wemfunye ekizibu. Mm. Mazefuna wentandikira. Kufuna kwe kuingira na masuba. So nojia ina masuba tukira wani wali wabenganda zo. Waliwo omwami oyo omusajja bamuyita Mese Bontwe abasinga mu mategero omwami eyali mu amarula family teyafa ejali baida waliwe aliwe lwigwanga badde akola ku supe mabega kawo ejali mulamu omusajja oyo bambi benatuuka awo na mwegayirire engeri gye najjanga nina ekiroto ky'endongo Mese Bontwe yeah mm. na mfula kirina mu kifo kakirabu bakaita kirabu 17 kali au kakalina na masuba stage nakati kachaliwo yeah nembera kirina mu kifo ekyo Mm. Naye mu bisere eby'eddembe nakwatangako mu ndonga awo n'ennyimbisamu mu music bagenda okulanga nina ekitone ng'ojjeko okuyimba nga nsobola okuba DJ. Funa. Nangamba ng'omala okulininga okwata mu gwali mbiwo. Nangamba mu nnaku ezimu ezitali nti ziri special. Ojja kubeerangawo okubira abantu music ba customer gwe baagala bakubiranga ku music. Mm. Kintu bwe kitambula konze kale. Obayita akaseera mba ntambula tambula. Olaba wano ng'ova ku stage namasuba oyambuka waggulu otuuke ku Freedom City side ku mukono guno gwennyini. Oguliko Freedom City? Yeah. Mm. Waliwo saluuni yaliyo omukyala bamuyita Harriet Kisaakye. Mujjukira omukyala. Omuyimbi. Omuyimbi. Yafa? Yeah. Yeah. Omukyala oyo nali mpita ayita ne mmusanga. Ndaba omukyala atudde mu saluuni. Ninga omukyala ono si ye muyimbi ono gwe mmanyi. Mm. Nenekaza n'enkyama nali kayanga era akabiri nga wookalaba ne mwegalira ne mugamba madamu nsaba kwogerako naawe nambuza gwani nga mukambwe ennyo tomumanya abayimbi baba si bangu ne mugamba siri mubbi siri musazi wa nsawo naye neetaaga ompemu wadde eddakiika ttaano nkubuulire nagamba kuyambe muki ne mugamba nze bampita gundi biki byonna ne mbimunnyonnyola ne mugamba naye bwe nkulabye ntuuse nsuubira ku kirooto ky'enkolaki bulijjo kyenjagala Nkimanyi oli muyimbi era bulijjo nkulaba nnyimba zo nkulaba buli kimu naye nga nnoonye kuba wempita. Nfuna omuntu ankwatako mmanyi okuyimba nambuze oyimba ki. Musaawa eyo ne muyimbira mbi nali nsobola okuyimba n'agamba nti n'agamba kati oyina essimu nga musajja we sirina yadda akaama pesa. Ne mugamba sirina essimu naye mbeera wansi nkolera omusajja gwe bayita Mese awo ku 17 naye nsobola okufuna mu mbeera yonna bw'oba ompadde ennamba yo. Tukwatagana nagamba nina show zengendo tambula muziki eyo mu Masaka ngenda tambula ne Spaka Seva Spaka Seva byo musajja omanyi muwulira simanyi bulungi nagamba mazima lekangeje nafuna emirembe nagamba tujja tambula ko fena tulabe kikyoyinawo konze neyanziza nagenda ne sanyu muganda wange nga ninga gubagambye nti kuwadde ne motoka kuwadde buli kimu nengenda nasulanga Seva Sepaka enaku lezituuka muganda wange sonko twayingira Masaka So no jano webe gatako ni baku ni yes. mufu ni moto kwa Riders mbumba. Production. Nembe gatako. Riders production. Yeah. Yeah. Chisache. Tuwa kuwe ndongo. Natuke chisera weba gambi na ntikati muumude mwe bivuru bivu umude. Nenko mawa kukirabu yange. Mchisere cheche nini? Nalimu kirabu sawa zari nga wamo nana. Mulunga mfuse DJ nange omu kuwa DJ webale yo. Nga bale itama uli na ntikisache alivu vya alikuchitanda afunye uzivu. Hey, alibosi wange. Ningamba mukama lwaki. So Harriet Kisaakye wali omumanyi kitegeeza. Yali bosi wange nga buli kyatambulirako mu kiseera ekyo kye mmanya nti katudda ku kino tudda ku kino. Namanya nti muganda wange waliwo omuntu antambulira kandoga. Hey. Nakirowooza naye ng'ate era saakiteeka mu bwongo kuba ekintu wekikkiririzaamu ate nakyo kikulondoola. Era baidayo mu bbanga ettono munnaffe yonna akola ki.
kikibuzibu ki Harriet Kisaakye yafaakye? Kisaakye oyo kagamba enfaaye. Buli muntu aba n'endowooza ye ate buli muntu aba n'ekyategeera kati ffenna. Buli muntu yaleeta ky'alowooza naye nange sisobola kulimba nti kino. Eddogo tusobola ddyekwasa oluusi nga bwali bulwadde bwakigwirawo waliwo tetuyita kibwatukira kati tosobola kwogera kituufu kyekiriwa. Yalwalira obudde butono? Obudde bwali butono nnyo. Bw'amala okufa tumuzika bunnamwaya wali ku kigo ne nzikiriza ne mmanya nti kati ennaku enzizeemu ŋŋenda kutomera ani. Naddamu ne mbonaabona ekiseera. Kino nkikulaga omuntu gy'oyita tewaba wangu. Tewaba wangu. Nga talenti njirina naye nga sirina muyimbi kati connection ndala. Ne nsooka ne nziramu ne ntoba. Ne ntandika okusindika ekigaali nga ntunda emiyembe. Kino kyenjogera abandabako ebiseera ebyo. Twetaaga ogikyusa? Aha. Abandabako ebiseera ebyo kulwezaawo nawonna kajjansiwa nga nsindika ekigaali ntunda emiyembe, nnaanansi n'ebikajjo. Bino ebiwaate bye tusala. Ngoro ina gw'otundira bibyo kiki? Nina omugagga ssebo gwe nkolera naye kawungeza azirinze. Olwo nga muzeeyi wange namukweka ne byenkola saagala ategeere bwambuuza mulimba mirimu mirala. Naye nga yewalingotera okumulaba? Yes. Ngera twogerezeganya ku masimu ne nzija n'andaba naye nga simubuulira byenkola mpulira nga nswala. N'abaganda bange future ndala nnyo saakula naye. Ngamba ninakola ntya nange okubeera ekyo kye nnina okuba. Mulimu gw'ebikajjo nga gutambula nasooka mpambanamu ekiseera. Olw'endongo ntandise ate okwagala ogyesonyiwa ndaba embeera eganye. Naye mukama w'ensi n'ateerabira mba ndi awo akaseera keetolodde ngenda okulaba omusajja ono gwe bayita ani ono kati yeeyita musajja wa misambwa. Alua Hasani Ndugga. Hasani Ndugga. Ngenda okulaba omusajja akubye olimba lwe bayita ebintu bizibu. Bimba lukoze. Olwali mu revival band. Luprendize nnyo galukubye buli wamu mpuli olimba lufuuse lwa tabu mpulira byayimba ate byensobola byennyini ebintu ebi. Nga musajja ono nsobola nti omutuukako. Nembeerawo nennuma omutwe nennuma omutwe saafuna mukisa. Nembeerawo mbirooto byange nga ŋŋamba wadde sisobodde mufuna. Buli volo ndikola ki? Olimufuna? Ndimufuna. Nentambuza obulamu bwe navaawo akaseera. Taata wange n'ava mu nsi. Taata wange mu kuva mu nsi ate n'enzirira ddala wansi. Kataatawo afa. Wali olinaye ebiseera ebyo owulira buwulizi nti afudde. Nali ndi byange nga naye ali birala. Olwo ye abeera eri bweyogerere. Nze ndi eri jjuwa, nze ndi eri gindi. Namasuba? Namasuba ntebe. Taata bwe yamala okufa. Ne mmanya nti kati buli kimu kikoze eki. Kiwedde. Kyononese. Maama yafa. Taata naye afudde osigadde toyina bazadde. Akaseera akatono mu myaka oba mukaaga gye mmaze naye naye akoze eki. Afudde. Mmanya nti kati nina kutoba butobi. Nadda mu kyalo muganda wange. Noddayo ate eri Masaka? Ya. Olwo basenga batandika okukuba pulaani nga bamanyi abakadde. Omwana ono alina kubeera waka wano, alina kubeera wano atereza ebyeka kati by'ekibuga n'engamba. Gwe yali omwana omukulu omulenzi? Waliyo abalala naye nga ate bali tosobola bagamba kubeera mu kyalo. Kati olwo nze nnina okubeera ewaka n'engamba ku future gye nnina ne talenti yange ddala ate nzire mu kyalo. Muganda wange nadduka n'engamba sibeera mu kyalo ne nkomawo e Kampala. Bwe nadda e Kampala abasenga bankubira amasimu. Olwo n'essimu nalina. Ne baŋŋamba dini yako oliwa. Banze basenga ndi Kampala nazzeeyo nti ate kiki buzibu ki mu kyalo waabadde ki nti ate wali buzibu naye mbadde nnabye nnina okukola ki okumaliriza. Ne baŋŋamba nedda. Bwe kiba bwe kityo genda obeere mu maka ga taata we eri. Ewa, ebweyogerere. Ebweyogerere. Obeereko eyo akaseera, bw'oyiya ky'olina okukola, abantu abo baleke kubeera nga bali mu matongo nga batali ki bantu. Kati eno taata yalinayo famire endala mukyala n'abaana? Taata yalinayo abaana naye nga bonna yabaweerera baasoma buli omu yamala byakola n'atambula. Be bali bakulu bo? Mwalimu bakulu bange, mwalimu b'ensinga. Engeri gye kyali nti maama soomu. Ate maama waabwe? Maama naye yali yagira nga w'obimanyi. Nga yagenda? Taata alina omukyala gw'ali naye ow'enjawulo. Kale ng'omukyala oyo tukolagana tetwalina buzibu naye kubeera naye yali maama waffe. Embeera ebweyogerera eyo ebbanga Katonda bwe yansuulirako omukisa ne nsanga omusajja yali kiyamaani oba omwami omuwulya gwe bayita Dickson. Dickson Akiza? Akiza Dickson. Omusajja kiyamaani waffe, kiyamaani nkutumidde nnyo.
Kwagala nnyo. Omusajja ono musanga yali atandika ebiseera nkulaga future weetandikira okufuka jimiyake. Wofunira Dixon. Mbiise mu bufunze obutawanvu ya mboozi kuba abatulaba bayinzoga omusajja kunyumya paka nca okitegeera. Olwo tuli wano mu bbiri yade bbiri kumi n'emeka wano balondedde bakiyamaani. Bampita ayita musanga atambula tambula ali omukyala awo bamuyita nnabakyala opposite awe ng'ewaffe bweyogerere. Sanga banyumyamu awo ngenda kwesimbawo biki nekangwa mumatune nga kwesimbawo. Kwe kusembera weyali ne mugamba seba gyebale kwe nti kale nawe gyebale ne muganze bampita junior kendi muyimbi mpulidde nga kwesimbawo naye nsobola okuyiyiza akayimba. Bambi omusajja oyo teyali mubi n'agamba osobola okuyimba nti ojja kujja tulabe ojja kujja ku ofiisi yange najja business card n'agimpa n'atambula n'agenda. Muganda wange nabeeranga ngu omutima gungamba obankeereyo obangendeyo luli obalinga bamanyi nga olina ekintu kwe gaki weewulira ate ng'okyagala. Waayita wiiki emu ne nzikirirayo namusangayo ku ofiisi. Alina ekifo kirungi nnyo ekifo ekyo bakiyita rest garden abasinga bakimanyi kiri awo ngaokaze. Kifo kirungi wabaayo buli kimu swimming pool biki okisinga ebintu ntuba ebito ne ntuukayo. Namusanga mu ofiisi yansanyukira bambi. Kusinziira ku myaka gyaffe abavubuka ate ye musajja avunaanyizibwa teyandaga nti baki ne nnyingira ofiisi ye. Nambuuza oyimba biki oyimba otya? Ne muwamu akapeera naga kajja kukola. Genda mu studio kola oluyimba. Nakola sente n'azimpa ne ngenda mu studio. Saali akoladde ekikumi. Olwongaza mmeka olwo? Muziki oyo oluyimba ku biseera ebyo nalukolera emitwalo gyali 25. Nakuwa okwasa 25? Yes. Nakwata sente ezo sipiidi nga saagala kwegaana kutta mukono mwezili nsobole osooka okufulumya oluyimba. Saasooka kulowooza ku kino nti njagala kumufunamu. Wabula njagala okujjayo ekitone alabe nti mu kitundu kyagenda okukulembera. Mulimu abalinamu ki? Ebitone abaana naye nga tebasobola kubijjayo biraga bantu. Naleeta oluyimba muganda wange oluyimba lwafuuka ekizibu. Munnamanva eyo yonna yonna ebuli wamu eyali yeesinga. Tebaluwulira? Oluyimba lwavuga. Ng'oluyimba owaana ye nga byali bigamba bitya ebigambo? Yalibanga yalimu omusero omwami oyo mutuva akiza Dickson asinzeeko kubanga alina amaanyi baabuwe ye musajja eyeekolera atagenda kululunkana. Oluyimba lwakiza Dickson yalimu ki? Alimu omusera. Kale ebigambo ebyalimu byali bingi nnyo lwakuba nti tetusobola kubiyimba byonna kuggwayo. Oluyimba abantu baalwagala ne batandika okuneetegereza abaali tebamanyi neefuna emikwano. Nibatali kwa kubanga begomba okulaba. Oluyimba lwa soko recording ambulamu. Yes, oluyimba lina soko kola. Nali nnyimba mu zibandi nziyisemu zonna gye nkugambye naye nga si recording ako mu studio. Biri bikoma ku live wali. Ninzireka ne nebaka nga sina audio. Nategeerekeka buli wamu ne ntandika okubeera ow'amaanyi nafuna emirimu. Amabala gatandise okumpita ag'amaanyi. Kola oluyimba lwa campaign. Yes. Kuba bwe yali amaze okulinnya ku bufuzi. Yasalawo n'akola omukolo. Waliwo ekifo kiri eyo ekire kuba kiyita Silver Garden we yateeka omukolo ogwo okwebaza abaamulonda. Ku olwo we namanyika ensi yonna ne ntegeera. Ne bakuwamu ali n'obawaamu? Nayimba ne ndaba b'emupya ab'enjawulo abankwata mu ngalo ebitiibwa bye nali sisuubira mu birooto byange nga mu ssaawa eyo buli kimu kyantuukako ne ngamba muganda wange we natandikira ne ntandika okwagala endongo ne ntandika n'okulaba ekkubo wa gye nnina okugenda. N'essaawa eno windi era kati we njogerera nina bandi. Eyo? Yes. Bandi nga ye ebyuma byona buli kimu kyonna? Gye nnyimbiramu. Tulina director waffe bamuyita nkoppo fame band. Naye nga mpise mu mbeera kwegamba lwakuba nti omuntu yenna bw'oba n'okwekkiririza muganda wange buli kimu kikola ki? Okituukako. Era nkubiriza baganda bange bonna gye bali eyo buli mulenzi yenna oba muwala oba ki ng'oli hasala ng'otoba beera n'okukkiriza buli kimu kisoboka. Nga bwe twatandika emabega eri nga nkunyumiza embeera buli omwezi oguwedde gye twatandikira nakunyumiza. Omuntu yenna bw'oba n'okukkiriza buli kimu kisoboka muganda wange Ssonko. Tegeera. Toba. Era n'essaawa eno w'ondaba endonga eno ngitobamu bw'omu. Zino baganda bange abalina ku ssente abayitirivu. Ngati nali ntandika baasooka ne balaba nga byendi byaki ye ng'oli nu w'omugamba nti waayo kyetaagayo 12 ngenda mu situdio aga biki byagamba oyo. Kifo ky'ogenda mukyalo n'ali ne mwanyi. Alimbya kuyimba byabayaayi. Ekitegeera. Nzadde apulaninga n'agenda n'alimu ali sizoni y'obumonde obumonde buliko ssente. So
nenga mazima gali nti kwekiririza mu kyekisinga obukulu gwe mulanga gwe nsinga okubira baganda bange Uganda yonna kyo tube n'okukkiriza atenga batulemerako teri mbeera ya lubeerera abantu bentera owulira abakumanyiko bagamba omuvubuka yayimbanga Hassan Nduga ekyo kiva ku ki Hassan Nduga oyo ngera bwe nkugambye byakubba oluyimba lwe bayita ebintu bizibu namwegomba nnyo oso tuwamuko oluyimba bintu bizibu tulire singa nali mmanyi mukama gye yali asula nti oba asula kasangati nalikedde ku lidiyo tugende etambuza keddakiika neweebeemu seconds atleastsajoyoekikulu kale nsiomulamujyali naye atanze kitwala mu ngeri endala soko otambuzeemu kwasa nduga mukwano gwaffe singa nali mmanyi mukama gye yali asula nti oba asula kasangati nalikedde ku layini mubuuza mbuulire engeri gyakola ebintu bye engeri gye tusuubira gy'alina okubikola si gy'agenda abirambika ebintu bizibuzibu tonsekerera naawe olina ebikusumbuwa aya baasa kati gwe nayo ko nyimba endala ezo zirikolere ng'ovudde ku za kampeyini nyimba nyingi tuwe muko tuwulire waliwo akayimba akapya ke n'akakola bakayita lupiya akayimba ako era katrendinze kati ne ku YouTube gye kali bw'ogendayo searchinga lupiya junior ke akayimba kaka tukolere lupiya bagunde twakoyo kolera amafaya kati tukolera ababalina lupiya abakyala batalina mujja kulindako akayimba ako story yako nagiyimba ngeri true story goge mazima mu biseera byendongo enkunyumiza natambulanga mu bandi ya Harriet Kisaakye nako omukyala gwe nafuna eyo enansa neyo nga mukyala w'omweyagala mukyala twagwa mu laavu nga bwebimanya ebyendongo mukyala kufuna kuwulira tugenda tutimba eyo endongo tugikuba etumala gikuba mukyala oyo yanfuwa ssente zaawera mukyala nansikiriza nnyo ate nga si mubingi omulaba mulungi story olwatte tugireka okay tubadde ne junior ke olunaku olwaleero nga agezaako kubeera ngaatuliramu wanawali wanawali obulamu bwe nga yebutambula n'ekigambo ekigamba abavubuka nti tetugwamu ssuubi tubeere n'essuubi eva osanga tulituuka ku buwanguzi enyera ngenze songo Muhammad tugenda okunzikira olunaku olwaleero ne tugenda banga tumukomyawoko mu kitundu ekyokusatu tulabe kati ali atya mu bya music abayimbi ki abasinga omukolera kyekisinga omugattako Hassan Nduga mwagala bagazinga omuntu amumanyi yali amulabyeko nebira bingi nyonyini ddala kubatonda ensi yange Chris the Crown yabeere mabega wa kamera Ssaabasajja Kabaka awangaale.